program ekiba kibozibozi nze tichati cha kauchi nkwaniriza kubukedde TV onakulwalira ndi muchundu echenansa nangabwe nagamba ne kibozibozi tutambula ku muntu asembayo owo wansi ne tumbuze ndowooza ye ku nsonga ebeeri mu ggwanga olwalira ndi nansala muchundu kino ekyokumasitowa kukuba eryambuka ekyebando mbuuza bannayuganda government oba parliament eplani okuleta etteeka erikugira abazadde okwambala enkunamyo abazadde bo bagamba nti omuntu abeera muntu mukulu bw'atuuka okuzaala enkunamyo zibwe aba azambadde nga tazambalidde mu kifo kikyamu aba neddembe erizambala abange etteeka lino lyetaagisa teryetaagisa ngenda kutambulako mu bantu b'ennansala tunyumyeko nabo mpolampola tukubekube ku lwali nga bwenagamba nti kiboziboozi kibamu byonna byonna tulabe endowooza yaabwe kikyebagamba ku tteeka lino muganda wange Jona yali ku kamera gwe nakoze naye era bwe tugenda okubanga tutambula mu nnansala muno tulabe ensonga nga bwe zitambula bannaye mugamba mutya muli bulungi kansookere kuona atunga kuba byendiko byangoye oli otya switi wano webayite ewani Wanawana. Baita Ezela. Nenga bulijjo nkozesebwa obukozesebwa kati lwe nnaakatandika weyawudde wabuze ekyalani ekiryo wakisondedde ebbanga obafunye rooni si rooni ani yakigula maama nedda banyongerezaako mwami nze nkyalina emyaka 19 sinafuna mwami tonafuna mwami nenga opulani I'm going to go to the house. Kale omuzadde yandibadde yeesalirawo naye bw'oba ofuuse omuzadde era kyetaagisa n'otalaga baana kifaananyi kyakukola ki kuddaawo mbw ate oyambala enkunamya kati bw'oyambala enkunamya kitegeeza n'abaana tyeba bagenda okukola ki etteeka eryo lyandibadde likola bulungi neyanziza walinnya lyo nagire nuliyati nagire nuliyati webale nnyo webalire ddala emirimu gigenda gitya switi emirimu bwe gityo tegirina tabu mirungi si mirungi era embeera ya uganda bwe tutwalaganyira bwe tugenda bwesanga bweri bwesanga bweri ate embeera gye giramu era naffe gye tubeeramu ndi mukwogera ku nsonga paalamenti egenda kuba nga yagala okuyisa etteeka erikugira abazadde okwambala enkunamyo abazadde bagamba bo babeera bantu bakulu nze wetukira okuzaala mba muntu mukulu lwaki bambulira ekyokwambala ekyo kituufu olw'ensonga abazadde ffe tulina okubeera oba ekyokulabirako ekirungi eri abaana baffe kati omwana bw'omulaga nti olina kufuna mannyo olwooba togenda kukuza mwana teeka kituufu balireete ejja kukola neyanziza yebaleko taata gigenda gitya emirimu mbampita tichatisha kauki kuva kuyita mukulu wange Saalongo osanyisa okulaba abali bulungi abalongo oli ku TV yaffe njogera ku tteeka gavumenti eyagala okuleeta etteeka lino ng'eriyise ekugira abazadde okwambala enkunamyo babazadde bagamba bali bantu bakulu omuntu watukira okuzaala ba muntu mukulu teetaga kubuulira kyakwambala bw'olaba kyetaagisa tuleetera etteeka nekukwambala etteeka teryetaagisa se olwansonga omuntu waaba atuuse mu mugundi omwana nga oyo okulaga ekintu ng'ekyo manyi tekisaanidde dembe omwana asaanidde okwambala obulungi mu bantu kyekimwesa ekitiibwa sebo esebo etteeka teryetaagisa omuzadde asobola okwekontrolinga okola atya sebo omuzadde asobola okwekomako okwekontrolinga asobola sebo bulungi nnyo
Tucheta agateka. Neyanza salongo, kane yongereyo. Uwebali nyo, uwebali jetale. Ugambo utia. Yangumu yongerekona. Embele tuisabubi. Etiati. Batu sadaka, ne batu biyako nesimu tulikubabi, tubanonya. Ne gavune ni tetu yamba. Kati smartphone yo. Wait. Kati hatoyo wait. Kajobude bomalongo nonye simu kwetu acho gula amwendela. Omobi namukute. Namutrakinze kuendaga katokwata. Omutrakinze. Nene police tetu yamba. Bogena mukwata na police. Esawe no ah no. Sigena na police. Mugena kwekola mu muri mugamba. Ngo muri mugamba. Kati mugambe mutenga tumu ina police tabe gani. Lisiti tujirina. Ne namba ejalina tujirina. Tugenda mufuna. Neti chatcha webale kubera mu nasa na. Kubuzeko. Ngoza se government yakakuleta teka eri kugira abazadde okwambala enkunamyo. Azadde baga atuli bantu bakulu tutojja tubulira na byakwambala. Church tufu kinaba chi. Ekitufu. Teka no lietagisa jeta. Yetagisa enkunamyo baziwere. Kuba kuyingira dembe lya muntu baga kwamba. Si kuyingira dembe lya muntu chiwebula. Boyamba ne kuna mino muyayo munyenjaga bwaveri obo mwana no bwalaba kiba kibi ayige mpise ki neti chati cha neyanziza kakubanja bera wo tompa de ndo uza yo kibi kibi nyesebo eteka yeta gisa jime jime nyebo kitufu nyo tikisa kubaba kuna bebona labana afuba na batobana eta gwa gwa futu yono na wansi wa ateka yeta neyanziza mwe bali nyo mwe bali edala go tompa de bade nsaba sabyo so kondeka mchaji mili mu ja government kale papa angule koko le mili mu ja government mwe bali nyo mwe bali edala todduka ojagwa masanyalaze mukwano todduka ojagwa masanyalaze nyakala kubuza government yelete teka kukwambale nkuna myo odiku okugira abantu kwambale nkuna myo abantu bo bagamba anti baba bayingiride mu dembe lyabwe bantu bakulu ba muntu bamuleka akole bibiye oba kale era nkuna myo si nnungi kale bali teke wette ko sanga binachuka bakuyita nti maso glory bampita Brenda ndo izali yesiri etufu kale olimba mpulido bampita nigali eryo Brenda kale Brenda we bali nyo we bali edala mwe muddewaka todduka muddewaka mujja kugwa government yegena kuleta teeka erikugira abazadde okwambala enkunamyo abazadde bagamba dembe lyabo okwambala nga bwayagadde aba muntu mukulu wabayambadde mu kwambala enkunamyo kibi nnyo kuba nange enkivumirira si kirungi si kirungi okwambala enkunamyo kitufu government teeka lyeta erirete kubanga nange ndyagala bakuyita bampita birungi patience bakuyisa birungi patience munda bire mama kirabo Mwe mama kirabo akoze byogano okogera. Mama kirabo akoze byo kugano okogera. Kubage yana amanya mama kirabo. Duka. Nayagala omulamu ayino omulamu. Bale mugamba mutya. Jigenda kitya. Bakujitana. Kasuleddewo. Kasuleddewo. Ndi mukogera government ye planning okuleta eteeka erikugira abantu okwambala enkunamyo. Eye enkunamyo yali vuddewo. Naye omuntu omukulu lwaki oba omuwe ekyokwambala. Ane kati waliwo ekyokwambala. Bate bagamba mutandika okwambala makanzu. Bate bayingiridde eddembe lyo. Wechiba chechize tujazizama naye nkuna nyo mutuno yambala kantu akakomwa ukaba kamusanyusa kalonda bulonzi baka kakakula naye mbanzi kirizibo kamo jamu aho bomenye mateka basiba basoro kunsiba basibira dalo boingide dembe lyo muntu sobola kujane gamba oyambade chekiti jijemu kitufu naye walwa kantu lwacho wa mini obo muyingirire bayiyo mini yitirira toba bakatodo omuchala wanyiride soko muetira kwani eh mini nayitirira kwani ku muntu wa bulijjo mini yitirira kwani kufa abantu abatam nsoro kutamba eteka ino lieta agisa wate lieta agisa lieta agisa lieta agisa bajemo mini neyanziza sina chenkuda mukanzire ku Paul jigenda kitya nungi pozi government ya pulani kokuleta eteka eligira abantu okwambala enkuna dembe eteka ino liyingirire dembe lya abantu obali lieta agisa eteka yandi badeli ko so kubanga enkuna mi kusaidia yangu mpazi wabanga yamba dinao kuna mafananira bubi Kwa imbanja gada mkuna mire. Afele wangi mchisengi na nyamba leke njaga ni mula. Tichine ta kisa kutuwa mbula mkubo. Nga yamba da kuna. Cheze teka tulieta. Teka tulieta. Webali nyo bakumitani. Sika sule deo. Sule deo. Webali nyo ubali dedala. Mwami unayagala kuogela kona fi. Na. Ungana wangu yagala kuogela kona fi. Ndi mu kuogera ku nsonga gavumenti yagala okuleta etteeka erikugira abazadde okwambala enkunamyo muliyo nakasitaazaala tulowooza ba muntu mukulu era alina okwesalirawo ku kyayambala nekyalya bo gavumenti bagamba enyambala y'enkunamyo tugenda gibajjako tuliyetaako batuliyetaako erigira eddala ndiwagira kubanga
tekyetagisa omuntu mukulu oba ng'omaze ng'okuze bulungi kati n'oba ng'oli muwala ng'osuza emyaka 18 bameka tekyetaga kwambala kinkunamyo tekireereete eki digire eddala ndiwagira nnyonnyo n'amaanyi babiri woka ndomirako mama wange esinga okwagala ennyo oyo abeera eyo esaidiza eyo busoga disitulikiti bagiyita buyende kyalo bakiyita kibaale eyo bukungu no research iraga nti buyende buyende iganga ne district endala eyo side ya Mbusoga region ibusinga obwavu kishi abantu beyo tebagala kukola abantu bakolera ddala naye nze mukulaba okwanga ndaba nti waloo zino gavumenti yandibadde nga yeteekanga mu nyaamaanyi side zeeyo kati kuze netwalayo nga bana ba etwaleyozigendeyoko babayigirize engeri obasinga byanti balimi abamu bavubi agende bayigirize envuba ennungi ennimi ennungi bano bekulakulanye neyanza bwana Jeffrey nange nkwagala nnyo musibuleko ku bantu wano mwebale nnyo kambuze ku mukyalo ono mwe musibule abantu wali musomera wa musomera wa Rio College. Kale musibule ku bantu wali. Mbagambe we love you. We love you. Kati bye mweraba.